Essula 17. Omwoyo gwange gumalibwawo, ennaku zange ziwedde, entaana enneeteekeddeteekedde. Mazima waliwo abakudaazi gye ndi, n'eriiso lyange libeera mu kusosonkereza kwabwe. Leeta nno akakalu onneeyimire gy'oli wekka. Waliwo ani anaakwatagana nange mu mukono? Kubanga okisizza omutima gwabwe obutategeera, ky'onoovanga olema okubagulumiza. Oyo aloopa mikwano gye okuba omuyiggo, era n'amaaso g'abaana be galiggwaawo. Era nfudde ekigambo eky'obuwemu mu bantu, era nfuuse ekyenyinyalwa mu lwatu. Era n'eriiso lyange erizibye olw'okunakuwala, n'ebitundu byange byonna biringa ekisiikirize. Abantu ab'amazima banaakungubazanga ekyo, n'ataliiko musango aneegolokosanga ku oyo atatya Katonda. Era naye omutuukirivu anaakwatanga ekkubo lye, n'oyo alina emikono emirongoofu aneeyongerayongeranga okuba n'amaanyi. Naye mukomewo mwenna mujje nno, so siirabe muntu w'amagezi ku mmwe. Ennaku zange ziwedde, okuteesa kwange kukutuddwa, era n'okulowooza okw'omu mutima gwange. Bafuuse ekiro okuba omusana, omusana guliraana ekizikiza, bwe boogera bwe batyo. Bwe nsuubira amagombo okuba ennyumba yange, obanga nneeyaliridde ekitanda kyange mu kizikiza. Obanga ŋŋambye okuvunda nti ggwe kitange, n'envunyu nti ggwe mmange era mwannyinaze, kale essuubi lyange liri ludda wa? N'essuubi lyange aliraba ani? Lirikka mu bisiba eby'amagombe, okuwummula nga kumaze okubaawo omulundi gumu mu nfuufu.